Tusaye chokuwa Mr. Sendege. Sebo zee sinze. Mula bitalo vya mkuru Adam Mulwana. Bitalo? Bitalo ya Adam Mulwana bambi ya mazeno zinyaka ngeviki. Gatawa nizugwade. Babada yogera ya mwja kwa interview bangeli ya badala ganti. Ya badala gamati. Bamu uvutua. Banga la badala mazenga yogera. Na Adam Mulwana oyo. Ize mumanyi viti hiviti. Mtiso kama mumanyi Sendege ya ngomu yimbi. Ngomu gaga sende. Atemani Adam Mulwana ngamu na maoli ya Sendegea. Kuwanga mkalu kabili kui na mkaga. Yatuka vali nga litari kwa Dr. Kiza Vesiji. Adam Mulwana yu ya ingiza nga Dr. Kiza Vesiji ku stage. Nduli nimbalwe. Luavu ganyo. Toka balabala. Toka balabala. In fact, abantu bangi bayi mbe nimbe ziwa na manali ya ofuzi, ziwa susu, ta. Ne Adam wafude ne hit ye. Yema de hit. Ya toka kwa balabala. Twali. Esiro nko mukalu akakagwa bili abili mugumu mimi natambana na Patrick Oboya Moya wa FDC pale esiro pale kabla ekabera maido pale soroti ngawo nabateka mu nyimba la Adam Mulwana erando za corporate singe bade ya je Adam singa msajja mugaga nada enda file na kusema labda ino kupanga na kusete msajja na yeye Adam Mulwana oyo we mutira nti yasalayo ngomusajja naga nze bungi benchi ndi tebereza okutakiza nsiye avuganya government government eri mbuyinza nokuba oluyimba lero fuuka hiti kikyali kyangu okufuuka hiti ng'ate ayimbi mu luswahili ng'ate obuwagizi bwa Dr. Kiza Besigye obusinga basinzira ngano mu centro kati Adam Mulwana atuwa hiti ng'eri mu luswahili toka kwa barabara Besigye ameyingira towa basi yako tunataka chiku. So ngakuba hiti uwe danga ulimba aligilamu na ruagala na kuba hiti nga atala chari mwana mtu na ye mbari yawa kula gawala nti ngamu na mauli nti mkaluko na kitu wano nyangada kutakeza Besigye akabili kumi na mkaga ulimba uwe wakalulu wali wa Adam Mulwana ila Adam Mulwana aine tofali beni mnyo kuchina cha FDC nekiza Besigye wanga Besigye chitegeza FDC choka atene FDC chitegeza achi Dr. Kiza Besigye. So oluyimbo lwatunda ekibiina, lwatunda Dr. Kiza Besigye, lwatunda Adam Mulwana. Wagenze wafiridde, walukozeemu ne balukyusizaamuko nga luwaana Bobby. Toka kwa balabala, Bobby waina meyindia, waliwo nawoyiga ko version endala eyatoka kwa balabala, ngewana Robert Kyagulanyi Center. So Adam Mulwana afuda ino luyimba lwakubye badde baluyita obulamu abaganyumya ku bantu era bawuliza oluyimba olupera wadde alina ku sini olwo lwaleseewo lukulaga abadde ayogera true story ayogera facts ku bantu kiraga nti Adam wadde amanyi ekimulumu oba oliawo amanyi n'ekyamulwanyisa ebbanga lyamaze nga mulwadde bannabyabufuzi bamubeereddewo nasemba okulaba Adam Mulwana twali ku sharing hall e Nsambya gwali mwahaguwedde ndowooza twali ne n'omubaka wa Kira Ibrahim Ssemujjunganda owe FDC yali alaga enteekateeka gye balina gye bagenda okukola nga FDC ng'alaga obutali mumativu obuli watuule najja na nkumbi Adam Mulwana ne mula bulungi nnyo ng'ali mu kagaali ke naye ngaanyumyali twanyamu fenna alina nnyo mutawaana ndowooza watu wala wesijjuka we nasimbye mulaba ebiseera bino Adam Mulwana oyo naye nga abadde atambula nnyo n'ekibiina kya FDC abadde atambula nnyo nakyo jjuka ne bakugambye nti wetwali ku sharing hall yali FDC nga yekubyeyo kamp Ssemujjunganda n'abalala naye nga Adam Mulwana waali naye ngaola nti mukosefu kosefu ngaola nti yeyagala bulungi naye kitegeeza ki nti Adam Mulwana oluyimba lwasembyeyo kkubo njagala tunoonyeeko wano baluyitaani bannaayo Adam Mulwana oluyimba lwasembyeyo kkubo olulaga nti kirabika abantu baali tebamuli bulungi kitegeeza byakuba hiiti eyo n'agenda waggulu ndowooza tugamba obutwa yabufuna lwa kayimba ke yayo ayinza kubanga wadde annyonnyola bwe yannyumya mu luyimba olwasembyeyo kkuba ng'akulaga nti waliwo abantu abatamwagaliza byeyakola byagenda kupita awazi naye nga bw'okimanyi nti wano bw'okola ebirungi wano nga bw'okimanyi muganda wange nti teri ayinza kukola ki abaliyita obulamu obulamu oluyimba olwo obulamu bunoonye kuba Adam Mulwana ogenda kunnyonnyola ojja kumanya embeera gy'abadde ayitamu era
eja kulaga ntubadde ngolusibula yali alukuba ngakulaga atalukubide mulwadde atalukubye ngakulaga kyalabye mu bantu oluvannyuma lw'okutuuka waggulu eyi yonna okulwala nga ye Adamu Lwana. Oli muyimbi? Yes. Tuogenda singa ku misinga kina ddala ku Adamu Lwana mu kisaawe ky'ebyokuyimba. Adamu nera kusinga mu misinga ko omalirivu abadde nabo. Ati n'omalirivu nga Adamu Lwana nti omuyimbi olina okubaako ky'osalawo noga nti kati nze nkutte wano. Kijja kijja nkoze ki? Nkutte wano. Adamu Lwana yasalawo naga ati nze. Mimbi data ali kando kutakiza besi nyumba ngenze avuganya government eh avuganya government nakwatayo nibaluwagala kwere kizibu no obutasituka mu ntebe kuzina kuliyimbo ne batuwagira FBC batuwagira tali kando kutakiza kezi kiza besi. So Adamu Lwana umalivu byakwesa na salawo na laga side nakubo liyimbo Lwana Dr. Kiza besi ngate Dr. Kiza besi avuganya government kitulaga na fabayini bodde no tanga tanga no de no de chizo kulemesa sente oba kiyinza okukulemesa future y'ennungi naye from day one bakutegeera nti sendege ya Muhammad ayimiridde wano naye ali kukyawe ng'okyusa oluvannyuma aba talina buyinza bukukyawa kubanga abategekeddwa mulaga kino kyayimiriddeko okutuusa lw'obudde mulamu bw'ensi. So Adamu Lwana muyigiddeko nti osobola okusalawo n'onyeerya ku nsonga n'ofa ng'oliko eyo nga gwe tokkiririzaamu ate n'ogifunamu n'abantu bakwagala. Oba kati bw'oyinza okuwa abafamire ye naddala mukadde kano? Abafamire ye njagala mbagumye naye njagala beebaze Allah nti Adamu Lwana Mukama amusobozesezza okubaako w'atuuse. Ate Adamu Lwana Mukama amuwadde ekisa n'akuba hiiti eyo n'etambula ensi yonna. Abayimbi bangi bayimba ne tamanya dde oluyimba lwe lwayimba nga n'abantu bataano babuuza nti wayimba ki tebakola ki? Naye nga batoba nga batoba nga bw'okitegeera batoba naye nga muziki waabwe tavaayo. So tulowooza nti Adamu Lwana Allah amuwadde ekyo kyabadde akoze eki kyabadde alina okufuna esente erina shortcut ebyonna byatuuseko Allah abadde alimwagaliza akole ki atuteeko naye byonna byonna akozesezza amaanyi ge n'omalirivu n'okwagala okutuuka ku ebyo. So saagala okunyula weekuli naye mmanyi nti Allah byonna yatuwa ate era yajjawo. Obadde ina kadini ekyomanyiko ku bya famire ye naddala ng'abakyala n'abaana? Nadde sina kyemmanyiko naye ng'omusajja nga badde Adamu Lwana yinza okuba dda ayina abakyala n'abalala mbadde sina kikuyiikwe. Dr. Kiza Besigye yalazeewoko ku mbeera yonna ey'okuwulira mu byonsi. Dr. Kiza Besigye manyi bannaaba nalaga embeera badde munoonya ku makyawo ku CBS tasobodde kukwata naye kyemmanyi ng'omusajja w'obuvunaanyizibwa ye bwe mumanyi obulungi ennyo ajja kukolayo ajja kukolayo okwogera okw'enjawulo okwogera ku musajja we Adamu Lwana kubanga Besigye ne Adamu Lwana babadde kimu ate waliwo ngonda bayita Asman Simakula mulidde ku mawulire gaffe aga CBS ng'agamba nti yeyatwala Adamu Lwana wa Dr. Kiza Besigye okumusinkana era n'amukubira hiiti eyo ate yitinogena mbaza kyeyagala okubaza Dr. Kiza Besigye nti ya supporting Adamu Lwana osobola okuyimbira omuntu oluyimba natakuwa bali natakuwa budde mutegana bukozesa naye nga oluyimbi okuva ku ntobo y'omutima gwo naye ekyo kabesi gyokozesanga oluyimba Adamu Lwana buli kampeni gyabeeranga lwa abaja mwalala bali bangi nnyo omugenzi ali otukisakye yamuyimbirako era oluyimba naye Dr. Kiza Besigye ekyokozesa oluyimba Adamu Lwana ng'ali mu kampeyini ze anoonya akalulu kyayongera okutwala Adamu Lwana waggulu. So Dr. Kwebaza olw'okuba nti wakkiriza oluyimba lw'omusajja Adamu Lwana olufuuka emu ku ringtone yo eggulawo ebbiri ng'ozze mu kunoonya akalulu ate n'okusalawo otambule naye wakati mu kusomoozebwa okuliwo n'osalawo nti otambule naye abayimba ennyimba baali bangi abakwagala badde bangi bakwagala jjukira akalulu ka 2016 awo Dr. Kiza Besigye nga bwagatwa kwa balabala kitukutwa kwa balabala bwayimbyawo bwati ng'abantu bayitirivu akalulu kaalimu okuvuganya kwali kw'amaanyi jukira twagendanga ekasangati eyo 2017 awo nga mutadde mu nju tasitakirizibwa kufuluma ng'omugenzi Andrew Felix Kaweesi ali wali ku poliisi y'ekasangati nibwe tujaana okumala kumpi mwezi nga mulaba nagusiba nkasangati buli nnaku nga tulina ogenda okuripootinga mawuli. So Besigye musajja w'amaanyi ali ku levo y'ensi yonna
political figure buli mugwa amanya ati ayingiza abantu ebyobufuzi natuyigize ensonga ngezi kwata mugwa asala unakosa olima wa Adam Lwana yamusupportinga chokati Adam mugaza ko mulivu yakosa nagati nzenzi wano pamba ene chini atoyanzi kalesi.